Uganda Youth Football Association is in assembly. Assembly ne kunganya bonna bonna bali mpira gw'abaana ate era nga beewandiisa mu kibiina kyaffe kitugatta banja lukajjukiza mwenna tuno Uganda Youth Football Association member omu ku bammemba zasitumu abaana abafufa kale nolwayo tubadde ne assembly yaffe era etambudde bulungi nga bammemba bonna bwe twali tubasuubira bonna babaddewo era bonna bateesezza ku lw'obulungi bw'omupiira. Ekisookera ddala ndi musanyufu okulaba enteekateeka y'ekibiina kyaffe ekikwataganya omupiira gw'abaana abawala n'abalenzi okuba nti kitegeso assembly ennungi bweti. Kyovulaba twavuddeyo n'enkola ey'okuwandiisa akademi nti akademi zonna mu Uganda zirina okufuna layisensi okuva mu FUFA era layisensi eyo eweebwa oyo yekka amaze okutuukiriza obwa mmemba mu kibiina kyabwe kya Uganda Youth Football Association. Omala okubeera mmemba ng'ate olufufu ekuwa layisensi ng'ekuwa ne gureedi. Ate era ne tujjukiza akademizi nti kijja kuba kizibu okubeerawo bw'oba nga teweewandisizza. Tuba twogerezaganya ne gavumenti okutambuza abaana okubatwala ebweru w'eggwanga. Olina okuba nga embassy tekyali embassy ejja kuwa visas nga National Council tekukkiriza. Ate National Council ejja kukkiriza nga Federation tekukkiriza. Ate ffenna ffenna ojja kukkiriza abo abali layisensi. Naye nga si kibi akademi okuzitijestalinga ne baba nga abaana basobola okukola ky'okufunako opportunities ezigenda ebweru naye nga te si kujjawo naye nze nandibadde ngamba bwensanga ttiimu nga waliwo kooca ayinako akalimu kaatandiseeko sigoba bugobi naye nzija ne mmukwatirako ne tulaba ekirooto ky'ekituukirira kitya.